Oliotenya. Chendi el. Ori bulungi. Ndi bulungi. Wena zokala kala no busungu. Why ema wanyiziza. Ni. I'm going to go to the house. Toi inzakera kumacha noleto mwanambi ya singe bina mu Uganda. Eka nao. Wate na feje. Na ya kwe. Mbazi wangame kwani? Se nalu mkuma magi. Nalu mkuma weni. He. Omwana wa mwetegeleza hapuru unji na? Na mwetegeleza. Na ye mwesinga. Kwe, natunuli de bina liyo mwalu uriye. Nenga chechiri wana. Oya ino mugugu. Go inaji? Kabina. Bella, see ya, see now. Oh, Mugu na kavina baba wida. Eno boot. Yeah, die. Iya ba die nati. Oh, Mugu. Njia wida oh Mugu bera kutia. Ne boot ide bera litia. Boot ide digidalit. Gadi ne di angi wida wacha bulaji digidalit digidalit. Ne Mugu Mugu bera amu bega. Sapa tamo le chuse mo ni tekele zewulu. Ola. Atenga ndi mukazi muga. Singa city. Sandi kutu na ndi ba dini kuata ko. Toina wanga kazi tete bila ulisingeli leo mchana. Kwa taku? Ndi buli ndi. Noko kugona ligo. Hey, katibuwa kwa roti ano kanga. Nesi ni matide. Ndi nyonge zemu mwati de mwundi kwa. Nego vayo roti ano gamba mboyo ya singe bina. Mulo, natu hili domka zori. Ngarine bina. Nenti ano kutia. Gugame yo deni. Nere bina kabuze kate niyewekeko. Gwe choka ya bina yoso kusura kula pite. Hii zari angkati mbula kwa dikozi sanga boda boda. Nga boda boda? Hei. Olinga tegeza nisodiwe kako? Hei, ntiguno mtu. Kwa gugonda. Uwe, vamo kusara. Na yoli wamulese ye naa karuba. Nebo atambula tekanye nyamu. Na inalunguma. Magida, onazi kumanyira umanyizi bantu. Pashita waso ose nono nya, nono nyeleza. Fa bantu tuvela yejo. Hawa ina mapinaka umwe? Hei. Ha, na inalunguma. Nga atete tuina che tukoze sa. Olimba. Gasifako. Eri bina lino kubanga liko eddagala debida. Likula bukuzi kuva mbuto. Watandika kubana uli ngale abyenkeme. Kolyo omwana yagenze nanyonyole binali yalifuna nga achali wansi dali. Wonzo ko lifunya okuzi. Zena lifuna ndo zangane mama ya kanza la kuba yanti anga no konstitu. Ngola kuti akoti. Nanti dene. Tona bana kombulira ko yoli myaka ngeme. Baba kazi mtanyo kogera emyaka. Aa nze myaka eja isola jisalako. Jiri emeka. Ne myaka 3 mwebiti. Azatu mwebiti. Yeah, ojo kete mitufu. Kati bwemba nsaze ko mbande seye gumu. Wowo ha. Era ko kusala ko tekasiga deyo. Asi saze ko kali. Kakati. Yenye nalo kutenchencha ko proving okuva joli. Ebinda lwa tanika kumera kumyaka emeka. Nzo kwega manze nazali bwana ali. Kuva mama bwanza alanze nakula andi bwentyo. Paka kusomero. Wasomera wa. Na na somera Saint Jude kasana. Yeruweru. Yeruweru. Ade primary. Anti ye primary yangu. Okay. Saint Jude primary kasana. Eh. Omaiza gasen na manyira ga secondary. Kati ya hano va uno kwata lyawa. Nengenda ha au Saint Tewali. Nengenda kubusisa. Bajita busisa secondary school. Nobelela yo. Kati zoko lile ku. Omanyimu ganewe paka na minaga mwano nga mkuzi. Oloko basunja paka tunurida nyo. Ngoli kusomero. Habana bakutianga. Kuwa trace habana bali bamutia. Habana bantianga. Chovola anzine kusomero. Na imba anga nyo nga baga lanzi. Nati sizi na nyo. Nye nyakobu nye nyabwiti. Choka mwono mpamu. Nga banyo kubela maganda. Ono mpamu no nye nyezamu. Nye ateche chigamu. Wesilikiri. Wesilikiri. Kakati. Abasate jebali. Jebali. Tata yandikawo. Ya kuleka wadi ya kusula au yafa? Tata yafa. Oo, sitalo nyeche. Na hii mama jadi. Nuhusikaza mama. Baba no inao? Jebali bana wange babiti. Na hiyo mwala na mugabira kuna hii. Na umu wako bina? Hei. Hei, boda mundo umutunulido otiolo. Hmm? Boda mundo umutunulido mwalao. Nona banga dadala. Weza ara, ubabaga mechiteza tishara. Kwa gamba bulichimunga na chimuwa. Echitu umbwe.
Akabina, yona nabi mu mwana wange. Era naye ajja kuba nga nze mama. Naye nalunkumuni, oli mukunepangirako wano, njja kuletera Tracy wano. Tewali ansinga mu buli kimu. Anawe. Bwoji omuleta, nze musinga. Gwe. Nze sagala nkulime, Tracy bwoji omulengera buki. Nina omukakasa tusinga Tracy ebbira. Musinga. Anti dia lidi wamu weriti. Hey, biri mwenja ulo. Hey, zola wede angeli digidali tininga mana abanyarwanda. Atenga ndi Muganda. Abagana temba na ubina. Kati yenze soke dano kunzi. Mbuba na ubina butono nyo. Kati yenze. Abasinga ubina bukaruba buti buti. Kati nonze nina waka. Mwenze na kwa toli Muganda ngoni. Nze ndi Muganda emu. Uwe vule mezi. Nze ndi Mulyanaka. Hei yaba lalo banji. Ate bali yo. Pozi katinga yaba genda basenga yu. Hey. Okaka satoli ya msaigwa banyarwanda? Sirina. Nolo ruyido? Sirina. Siri ya sirina? Sirina, mama wange wa mzala wano bombo wa mamba inakazi. Tata uye wendiga? Tata wange wendiga. Wa mzala kasana luwelo vula ula. Katimbuza. Ebisebi wasoma anga ngo ine ebina liye dini. Habana baku ogeda nga kochi. Uwenjo kakasiza ntolina. Bana banta wanyanga. Nobu zibu wabu mungu wa wabova kustomero kuita kubaboda. Mbuchi. Mbugwe wakuli ya tewali wasazi, mwana yanyo Amazon. Wasazi bali nyama bina? Tuma, vigambo vya abantu. Njia kunonye oku mseza nyonyo leburunji nyo. Njio kende buku, njia kubati vadia. Luwache chigambesho, wachile mirako nyo, chite kende. Nika kati, baboy ufrende wako miyake nyo, wasinganga baku bakoji. Akabina bakio nilanga nyo. Kabina. Ngomuge nda mchibida na kwetikira kechi niwa chenkuru akabina ku. Abali kabanku anambi nawe abafange miko feje miaka jafe bali ngabanku anambi kweka kwenkuzo baze tikanga lwa kabina tubachimanga na mazi anti ngamwesi sinkaneyo mugenze okunona amazi ne mmala ne muddayo mugenze kya abanku sizile za basenga ezifumba sitegete ngundi nyo ngoro mtu asara akwetikire ko lusekese lulamba go gende ngo bigulo bigulo digidab digiz yakubanga nyo kulaba nti yali emabega ngagwali maso nga yali emabega nenkulembera nga agenda atunula tunula ko bwati kati mbuza bali otoga manti oli ayina amabina amaina agenda agazi nyo labu zinyuzi omunali waga batambula kati gokola chikuyombi ze ntambula kuba ambera nga azina ne nawo soko ndale emaze ninga mumbe tambula mbola mbola naye nga bwendi Da. Soko choke sina chinara ye. Sina chwala bi. Wa mampola mpola ngali. A nyenya amuko kale. Kuwali era lyanyenyereza amuko. Kanga nyamuka kase. Zempule lichakaluba. Kati mbu owakana mbu siri edipo. Nyenya amu linzo kuba linzo kukwira. Nyenyeza amukatono. Ngabi no bena sina nga kusomera. Just kanga mbukanzi. Ee, tukakase. Ee. Okakase. Ula. Kati soko yongera kunyonyola mu. Ogenda okulangula. Wechitegedde. Omusajja yakagomba ko bina. Bina yali egomba, naye nze nanze naye anegomba. Ebisera bibisinga ebyedde. Atwalanga kiku mbiri ku. Alikiririzaamu nnyo. Nnyo, n'omuyitako n'akubako. Nagabula mukyala wange ine bina. Tuzadde mwa bana babidi naye terigenda. Limanyo genda. Ee nandi badde nagwaodda. Gomanyo obufumbo. Sibo maninyo. Omanyo kumagu no mbiringa tegunaje gulaga. Mbe chama. Mbe chama. Gulabirira ndiye toke lyange bulungi. Nika togombire mune toli anyo. Ah, siri anyo nawe. Ema bagambi okulya kwe bunene. Ande bino kulikuma. Kati ate bino. Mukama ye yabimba. Just nze nyiriza binyiriza. Noi kwa mune kumpiso. Sine, Kati soko. Kati olaba ne ya family sije kubi. Ate ne kubiegeza. Oli kunacho family. Ya. Icho gamba, empiso. Okay. Mba icho kachuka chitekeche bina kubanga. Mba de gina kakasa, ndo izo kuoli kubamu kumpiso nilizi mango mpili. Fatako, Emma. Ni mwa yagane doku nkwasako. Kandi nyige ko mpulire. Nze mchawuli ya mwechi ekibaluni. Kicho litya. Li sisobola kulitya. Linyweze. Ninzo okwalika. Ninzo okwalika. Tayisola okwalika. Ninzo okwalika. Manyo bina bungi waliyo buno batungira mu mpale waliyo bakola kinaya akangi.
Zendinga nze. Osolo kunja ulito mtu ngo mlawe ndo kante elebina watu nze tunge. Obaya mbade buambazi. Gavana anja ulo chukuni eliri nacho lino inerigona weli. Liri libali karubate, lika ankana na kongo lia atambula. Libera ambo etu. Naye kati nze. Nzoba nyamba de choba nyamba de chiseta agisa kugama mbuka nyamba leka nukansibu bati nochiveyo. Mukoo jota mbule bisa jabia boda. Linta wanya. Bikola mikolo chi. Anti biba biagala bikuwa tekela ni nyumba. Toku watanga kumukaza atali uwo. Hey, mama katife mama. Roma litubalaba. Zingani kutewo nga tonyo. Anti gwen kuchari. Atoli chari wa. Yoka wendi sanga mukoo wendi kataka lutalo. Atulu achobu nkwatako. Siri mchara. Wachite mwangala basaji ya baku watiangu mbina kwa mkuu. Chiva kuchi. Nte akabina kawa kabao. Mwami uwe ya vaino kakwatako. Kati. Ebina ne hipsi. Nja ulida mkuu mkasogo avyo. Kwa avyo mbina avyo obina. Ebina li singo kufedeni. Nina kwa nite gereze mkuu hipsi ezo wako ezilita. Ebina li osinga. Hipsi intono tono. Kati. Owa hipsa katisingo sisikana ina hipsa singezo mwenene. Oinza kuru uti. Anti nazo bazikuwe mpiso. Nede ria bazineza nacho. Nede. Nga nene nyo westi? Iii. Muli muba kuwe mpiso. Kati owe bina nawa hipsa ni haba singo kuwa katali. Anti zebio nani nasolo kuwa nga ina hipu nga kabina tekuti. Nga teka yo kate. Kiso wako mtu kuwa ne hipsa ni haba kabina. Ochimanyi ne hipsa zon na bazitunda mpali. Mbi uli da? Iii. Kati goinzo musa angangaziri kwa zito gendo mwambu. Mugabani nangu wana adenta miti. Anti yabaya kulukutide mungoi. Emma. Kati. Soko ninde kuwa kati. Aba kati jiba singo kuwagala kubiombi. Kubana bina kubana hipsi. Biombi. Kati vikazi bini okusiku eyo bimuselebe ndewo osura. Bihuge ya bichi. Kwa teba ngeya nyewa gamba. Neba nae mama joani. Obo chikolo otia. Teba kulogea kabina koo. Tebando ga kubanga eranze mbagamba tewali mwe mulaba nkolaki. Tebakwogerera baneiba bubi. Bayibatero bogera ke bigambo mwa bamabina muko wa mangu nebilala. Bogera nenze sina chenfunamu. Sina buzibu bwenchifunamu wadde. Kubibogera bende bayibatero bogera ke bibi. Etwiza no linya bodo batulinye babiri ne bakubenduru mujje ko yo mugenda kugwate mugenda tuko mkazi munene. Kati mbuza nze okuvano wetuli. Katugamo tuke bwaisi. Bancha jinga bili kutoba wanya. Anti bodo kitu loko wiku. Anti ya chile yete echo. Ndabi kasente. Kebaba sera kuboda. Anti ndabi kasente. Katigwoja gendo onyonyole nti bakutwali lebili ya kilize. Nze ngambe bili ya gambe mami na olimba. Mnye bite zimala. Ta ansera lwa size. Ansero re ndabi ka. Sina wensura mwenye nyambisi. Obama venabati ya migugu. Ansero re ndabi ka. Kwa bamba ni nina. Nebo mugamba nina, zita siku lakura chini. Nye siku wabu zitu. Nga buo zitu wanange buo zitu. Tuwa alide chiso woka? Siya. Nina kilo za genkaga mwenye ate buo. Chikumi abidi. Ulida, katiba ntubabidi. Chwa za nizano kweti wako ya doku suturamu. Si sobola. O sobola. Uzito wanyunge mazima. O sobola ena. Kati kambuze chibuzo. Uli mfumbo. Siba chiri? Basa jagu ya gana wachikula chinganze. Nenga kusinga kwa buwamu. Ya nina mkato na yunu saizu ya gala jinyo mabonyomu. Uya gala kunyo machika. Nila bayo emori mumpi. Vamu kusaga. Leka na awi. Soko yivile. Gula mwa nengana. Tetuwa kumachi nga weluti. Siri ya sile? Bacha kumbu. Chichi. Nila bayo emori mumpi. Nze mbula kochi. Mbula kochi. Usana kebela. Wa. Zeni na wengebera. Karo inzobo limumpi na yenge zeni na jesu wolo kebera ninda. Wano. Eche kena tabifaa kebia saizi, ibisi gade bidala. Jwana nga kibao muwafo kunsinga msaizi. Muwafo. Saizi yeyo, na yeyo muwafo. Mbaje saka na unko baka ziwa nende nyo. Kati mbuza haku sobola. Hii ngola wambula kochi. Ayagalome ya mbeko. Yeah, sikeme mnyambako, mbuzo baku sobola, kubanga, kumetirizamu, msajia wakati, kilo nkaga mnyia. Sobola. Naguse nsonga vlunji nyo? Nyo.
Gwe sobola. Towekerera yo. Ahanga nange manyo mtu alama. Wakana. Oyinza kenda kubulongo ti gwe. Ngalwaji. No kudako wagone gwani ka network. Kusaga. Na how? Ne ntwalam. Nova hongo wekeranga eki eki bata. Atanga mpekera. Owekera lwansongo olugendo luba luwamu. Ondabi kido kusola ekirimi gwe. Sisobola. Nga mwakatandika. Sisobola kusola. Anyway, ensonga zifuna. Chichi manyumiza kuhane bine dene. Bine dene? Bina dene okubanga ndi munene byonna bwenti. Kale kusokena bina kubanga eri abanene nga balinga mikebe mbamanyi. Lyo lyokka. Kubana ali. Chicho nyumiza ogambo. Tufu mukubane bina lino nfunye kino. Nakifuniramu obufumbo. Mpozi obuzibu bwenki funamu. Obufumbo abujja mu bina. Anti bange de yegomba. Kadi alebo zibo kifunye mu bo. Kunsumbwa. Abasajja. Abasajja abantawanya. Bakuwana nnyo. Ate nabanga jja ayagala jja alabe obaddala kituufu. Embo bali eddyo. Aha. Bantawanya nnyo. Singa wali muyimbi. Singa ovuganya nnyo. Bakasalini sente bansobola. Guli obugu kasalini gwalina kabono Tracy. Muganda wange. Katugebye Tracy byazina bityo osobola bikola. Hey. Anti kandi nze siri munakatemba mbeera eyo n'ebyange. Katuwawulidde otya? Bwe nakyoto omukyala ne mupima api mazinga ndaba yasinga kuba ze mutuufu namutuulidde nga she's the best. Anti nze bwe nakalabye ne ngamba Emma alimba. Mbu olina okunoonya. Nenga nina okunoonya. Nange nkugambe nina ebyange. Ate era nkugambe musinga. Nyaba kazi temukkiriza. Era waakiri obako ky'omukookoonyako. Kati wali ku ttiku gwaya bigangi kaluba. Era omulanga alikola ati. Nga terigenda? Hey. Naye kati eryange ery'Abaganda oliraba nga banyarwanda banyankole. Nange nedda ate gonsusseeko kitegeera. Anyway, nsanyuse nnyo okujja. N'oyibirira ono nkakasa nti oli mukazi w'amaanyi weebale buteeti. Anti ogenda akajjayo teekeyo nze. Aka tracing kajjeyo. Nteekeko ggwe. Simanya bumuntu. Sebo njeyo tracing kuteekeyo. Nti gwe asinga. Bwena jeyo omulala nkwepima munagamba nti akusobola. Nga nkomawo. Buli wona abanga akuvuganya ng'ongamba okomawo. Oli mumalirivu nkulabye. Naye kale nsanyusa okunyumyako naawe n'emboozi eno. Tumira ku bantu bogera tumirako. Mbolinayo. Tumira abaana bange. N'omwami wange omulungi. Kati ate abeekuba empiso okuganoonya amabina bo bagamba ki? Bagamba babiveeko kuba bijja balwaza gye bujja. Osobola obeerawo ng'oli ku nakyo. Buli muntu aba akusobola okwagalirayo nga bw'oli. Naye ebyo ebiyiso bijja lwaza gye bujja eyo maaso. Owulira oli yafudde simanyi kansa wa bbeere kumbe ekiyiso kye baamukuba. Kyekimulwaziza. N'olwekyo mbakubiriza omulanga ebiyiso babiveemu. Ye weesobola? Neesobola nze. Omubiri siguyina mbuzi. Fiziko kiki osobola okukola? Kati. Kitulaba ne muzeeyi yakuba meka? Fresh up. Yakuba meka? Oba asatu. Oba namutaano? Ezo. Yakuba asatu. Asatu? Zaali awo nzijukira. Kati ogamba otya mbuzi sisobola kubayo wa David. Oba 15. Tukubemu wano? Wajidde. Emu olw'enaakomawo ng'ali wa mesi. Omusana mungi gukususeeko. Mbadde ngenda kuba mwana nkube nga 14 naye wona okuba ennya. Ndandika kasiza nti oyinamu. Gwe tosobola. Kale. Wanzoleeza dda. Tosobola. Kale neyanza okunyumyako naawe. Kale emu. Kati ogenda akajjayo. Bewa nnaye. Ngenda akajjayo. Ngenda akajjayo ntegeya kako. Kale. Kale emu. Tuuka bulungi. Njagala osituka otambule mpola togende emisinde neetegereze. Okitegedde? Sooka okomewo dde wano njagala osimbulire wano. Oyagala kumala gadduka otyo? Sembera wano. Otyo kati njagala ogende nga nkutunulidde. Togamba oyagala kukwatako neera? Ng'ogenda onyeenya mbuti. Sigenda kukwatako njagala ogende ng'onyeenya. Oserengetawo mpola bw'oti neetegereze bulungi nnyo. Aha, chamisana chaguru, chamisana chaguru, chamisana chaguru. Oyo yenna lukuma, andai. Chonkoze. Bye.